Government ya Uganda yegasse ku mukago ogutaba enzikiriza mu Uganda ogwa Inter-Religious Council of Uganda wamu n'ogwa Uganda Joint Christian Council ogutaba eddiini ezisusuuta Kristo ng'omulokozi okukungubagira abadde Ssaabasumba wa Ekeresia ya Orthodox Metropolitan yona Luanga afudde mu kire ekikeseza olunaku olwaleero. Nyini entebe w'omukago gwa Inter-Religious Council of Uganda eranga Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalumbowa agambye nti Ssaabasumba yona Luanga abadde muntu ayagalize eggwanga lye enkulaakulana era bamusaaliddwa nnyo. Tutuusa okusaasira kwaffe eri Ekkanisa ya Orthodox mu Uganda era n'ensi yonna olw'okufiirwa Metropolitan John Luanga naye ate nga tubali tutambula naye mu Inter-Religious Council of Uganda ate era tubali tutambula naye mu Uganda Joint Christian Council n'olwekyo tumufiiriddwa nnyo ate nga ekiseera si kinene twafiirwa Ssaabasumba gwe twali tutambula naye Luanga munne okuva e Rubaga. Nsaba Katonda yongere okutukubagiza n'okutubudabuda n'okutegeera nti ye kwe kuzukira n'obulamu essuubi ery'okuzukira eryo libeere mu ffe. Mu ngeri y'emu Ssaabawandiisi w'omukago gwa Inter-Religious Council of Uganda Joshua Kitaakula agambye nti Ssaabasumba yona Luanga abadde muntu ayagala okwogera amazima n'okulaba ng'enzikiriza ziyamba okukyusa ensi. Yali kwaba abantu abatandika ekitongole kino kya Inter-Religious Council of Uganda mu mwaka gwa 2011 era n'abeera chairman, one of the longest chair persons ba IRC okumala emyaka mukaaga. Abadde oyo omuntu ow'amaanyi ennyo mu kanso, omuwabuzi owaba n'amagezi, abadde ne vision bearer ng'amanyi ekitongole kino kyekino kye kigenda. Tumufiiriddwa kuba abadde omu kwabeera abantu abasobola okwogera kino nga bwe kiri ng'ayagala nnyo amazima kwata okusingira ddala kubikwata ku ggwanga lyaffe erya Uganda. Yes, aba minister wa Uganda Robin Nabbanja Musafiri agambye nti government yesaasidde nnyo Ekeresia ey'Abathodoksi olw'okufiirwa Ssaabasumba Metropolitan yona Luanga. Bo Abathodoksi mu Uganda bakedde mu misa ey'okusabira abadde Ssaabasumba Metropolitan yona Luanga ennamuŋŋoona wakati mu maziga amangi. Omusasi waffe Sharif Lukenge katuwe embeera nga bweri. Akasiri ikiriro kabunye Ekeresia ya Mukamere muna wona yaba Orthodoxi mugwange ya St. Nicholas esangibwa wano enamungona oluvanyuma lw'abakiriza okufuna amawulire nti abadde Ssaabasumba waba Orthodoxi mugwanga lino Uganda Metropolitan yona Luanga yavudde mu bulamu bw'enseno akawungezi k'eggulo era buli omu atuuka mu kifo kino eky'enamungona olaba ng'anoonya kafo watuula okuwefumiitiriza ku kiki ekigenda mu maaso. Abakiriza bano baga ndi Ssaabasumba yona Luanga kakano omugenzi abadde teyeetiririra naddala ku nsonga eziruma bannayuganda nga bukirabika kakati mu ggwanga lya ferino. Nze wano nkitwala nti ekintu ekyasingira ddala ennyo ate okwonoona eggwanga lino kwe kugenda okukwata okutogaatoga okutogaatoga gundi eyo ssemateeka waffe mu ngeri teri ntuufu. Tubeere beegendereza nnyo ffenna ffenna okubira ddala waggulu eri. Nkitwala bwendi ndi abantu abatemula bannaabwe abasinga obungi nga bwe mpulira mbwe bo banoonya ssente naye waliwo n'abalala benkakasa nti balina ettemu nga basinziira nti tebakkiriziganya na mbeera kale katugambe tebakkiriziganya na mbeera baagala okulaga nti twekooye twenyiddwa okwo kwenyiwa okw'ekika ekyo n'ogenda otta muntu munno olw'okubanga wenye ekyo si kituufu. Dini walutikeno eyenne muŋŋoona Reverend Father Nicholas Baigo ategezeza bannamawulire enkya y'olunaku olwaleero nti essaawa yonna okuva kati balinze okuwulira ani agenda ate okudda mu ntebe ya Ssaabasumba kaakano omugenzi Metropolitan yona Luanga. Taata waffe olutalo olulwe alumaze ennaku ezo zonna abadde atusiibula omwaka gwonna myaka ng'ebiri nga ye atusiibula ye ng'amanyi nti akola ki ekiseera kyonna atulekawo wabula kye n'alisabye mwenna tubeere nga eddoboozi lye ery'omwanguka omuntu ateeri antama libeere nga teri gwawo. Abakulembeze mu Ekeresia eno eyenda muŋŋoona batubulidde nti ekirwadde ekya kookolo muyite kansa nti kimaze ebbanga nga omugenzi Ssaabasumba Metropolitan yona Luanga nga kimubala embirizi era nti kyekyamugye mu bulamu bw'ensi eno. Ku lwakinaana mu munaana akatonyeze munaana y'obujjajja Lwasa Mayinja nze munnabuddu Lukenge Sharif wano ku Ekeresia enda muŋŋoona.
Omugenzi Sabasumba Yona Ruanga yazali wa mwaka gwa 1905 ku kyalo Ddege ya Bulemezi yakulira wajjajjawe Father Obadia Kabanda basajja kitalo era yakulira mu maka amasodoksi ddala amasomero mu yasomera agali mu Bulemezi ne Kyaddondo gye yava okwegatta ku Ecclesiastical School of Kreti ebuyonani okutuuka mu 1908 bwe yaveeyo yeegatta ku University of Athens era ebuyonani gye yakoonola digri mu science ow'ebyeddiini theology awamu ne Sofia nga yasoma wakati wa mwaka 1973 na 1978 okufuna digiri eyo. Olo yakomawo mu Uganda okuweereza nga ssaabawandiisi wa Ekeresia mu Uganda yonna yaweerezebwa okutendeka n'okusomesa ebyeddiini mu ssettendekero eziwerako wano mu Afirika n'ensi ez'abakyeruppe era n'abeera musomesa mukuukuutivu nnyo mu nsonga eyo. Yasookera Bukoba gye yalinga omusumba bwe yalinga tannakyusibwa kuleetebwa Kampala okufuuka Ssaabasumba w'Ekeresia owe Kampala era owa Uganda yonna. Metropolitan Yona Ruanga abadde mwagazi nnyo w'Obwakabaka bwa Buganda era abadde teyeemotyamotya ng'ayogera ku nsonga ezirumu Obuganda. Polisi etaddewo obukwakulizo kwa baka ba parliament Alan Sewanyana wa Makindye West ne Muhammad Segirinya wa Kawempe North obutatwala abantu gye bayitiddwa okweyanjula ku polisi e Masaka ku bigambibwa nti balina akakwate ku bijambi ebitadde ensi eno ku bunkenke. Omusasi wa Feto Musange Kayinja yalina ebikira ku bino. Subject ewedde kitongole ky'abambega ba polisi mu ggwanga nga kiyita mu sipiika wa parliament kyaweereza babaka Alan Sewanyana wa Makindye West wamu ne Muhammad Segirinya wa Kawempe North ebbaluwa zibakuntumye beyanjule ku kitebe kya polisi ekikulu e Masaka olwaleero okubaako ne kibatangaza polisi ku ttemu ly'ebijambiya e Masaka erifiiriddemu abantu abasoba 30 wabula polisi e Masaka ekinoganyizza nti ku kitebe kya polisi baagalayo ababaka abo ababiri bokka mpozi ne bannamateeka bwabwe. Ayogerera polisi mbendebendo ya Masaka Fande Muhammad Nsubuga alabudde abo ababadde bateekateeka okuwerekera ku babaka bano obuteeta ntera kulinnya ku kitebe kya polisi e Masaka. So abantu bonna abalala tebeetaagibwa ku polisi olwa ssenyiga ono omukambwe tulina okimanya nti no standard operating procedure lina okubeera nga ziteeka mu nkola. So wenda kulya bona bonna abayinza okubanga bayinza okwesamaaza oba okujja mu mbeera eyo kino tebakkirizibwa era polisi eri bulindala okulaba nti nno ebeera nabo nibateekateeka mu mbeera yonna. So abantu babiri bokka be bakkirizibwa oba be bayitiddwa okuva ku kitebe okusinda ku kitebe okuva ku side headquarters bajje ku polisi babeereko bababuuza. Iyo embeera ku kitebe kya polisi ekikulu wano e Masaka ya bunkenke abasirikale ba polisi bangi nnyo n'emmotoka za polisi ziri mu kwetala ate ng'ekimotoka kya polisi ekino ekikuba tiya gaasi nakyo kirabiddwako nga kikkirira kikuta oluguudo oludda mu Nnyendo nga kyandiba nga kitwaliddwa ku welokamu ng'oyingira mu kibuga Masaka ebimotoka bino we bitera okutegera. Tomusange Kayinja kula CBS Masaka City. Wabula omubaka Alan Sewanyana agambye nti obukwakulizo bwa poliisi obuteereddwawo tebagenda kubugoberera kubanga si be bayita abantu okubawerekerako. Ate ye Muhammad Segirinya mu kwogerako ne laadiyo eno agambye nti talina by'agenda kunnyonnyola kubanga ye ensonga ezaamuyisizza talina kyazimanyiiko. Baba baka kakiiko ka paalamenti akalondola ebyokwerinda n'ensonga ez'omunda boolekedde ebbendobendo ly'e Masaka batandika okunoonyereza ku ttemu ery'ebijambiya erikolebwa ku bannamasaka eryakafiiramu abantu abali mu 30. Milton Muma amyuka nnyini ntebe w'akakiiko kano agambye nti abaka bagenda kutandika na kusinkana bakulembeze mu bendo lino olwaleero mu kunoonyereza kuno kwe bagenda okumalamu ennaku wazinda basatu. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebanga. Semateeka awo omuntu afunidde obuvune ku mulimu oba abenganda z'omuntu afiiridde ku mulimu eddembe okwekubira enduulu mu kkooti okufuna obwenkanya nga munnamateeka omulangira Ivan Bwoweka Kungulu bw'annyonnyola. Omuntu yenna alina eddembe okwekubira omulanga mu kkooti singa abeera ng'afunye obuvune bwonna ku mulimu gw'akola. Oli ne bw'abeera afudde ng'afiiridde ku mulimu ng'akola era ab'enganda ze basobola okuyiririrwa nga tuyise mu tteeka erya Workman's Compensation Act akawairo ak'okuna.
Omulodi meya w'ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala Lihaji Salongeri Asirukwago ayise mangu olukiiko lw'abakugu olwa KCCA okutunuulira ekyaviiriddeko ekizimbe okugwa mu kisenyi mu Kampala wakati ne kitta abantu. Salongeri Asirukwago bino abyogedde akedde okulambula ekizimbe ekyagudde mu kisenyi omwafiiridde abantu omukaaga olunaku lw'eggulo. Zimba bw'olaba ekizimbe kino olabira ddala nga tekirina bakugu bakibaddeko. Kibadde kya kubirira ebizimbe bifaanana nga biti bingi mu kibuga era twagala okulaba nga banoonyezebwa abazze babizimba mu kaseera kano akakubirira aka COVID. Abakugu baffe banoonyereze ku bizimbe ebyo byonna tulabe nti ebitatuukiridde bikondemingi bwe bitalina pulaani ekifaanana nga kino. Waswa Mwanje Muhammad atula kakiiko akalondoola ebizimbe ebizimbibwa mu Kampala ategeezezza nti olukiiko oluyitiddwa lwa kukunya pulaani akulira eggombolola ya Central Division n'abantu abalala abavunaanyizibwa ku nsonga y'ebizimbe okunnyonnyola ku mbeera ey'ebizimbe ebigwa. Enteekateeka y'okukunganya omusaayi mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka Buddu etandise n'omulanga eri abantu ba Beene mu ssaza lino okugaba omusaayi okutaasa abantu ba Beene abagwetaaga. Enteekateeka eno egenda kumala ennaku ttaano ewomeddwamu omutwe ekitongole kya Kabaka Foundation nga kiri wamu ne Uganda Red Cross Society ne Uganda Blood Transfusion Services era ssenkulu wa Kabaka Foundation omukungu Edward Kaggwa Ndagala asabye abantu bajjumbire enteekateeka eno. Bannabuddu abantu abali saidi ya Rwengo nti olwaleero tugenda kubeera ekinoni mu Town Council ekyazanga Prime Alliance Katovu Town Council ku ggombolola Mbirizi Town Council mu kiwangala ku chachi Enkonye wa Chairmani Ebukoto Central amu n'ekyazanga Capital Inn. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama. Timu ya Uganda ey'omupiira ogw'ebigere eya Uganda Cranes olwaleero luno egenda kuyingira ekisaawe okuzannya ne Mali mu mpaka za World Cup qualifiers ng'ensi zonna zirwana okukiika mu mpaka eza World Cup ezinaabeere kata omwaka ogujja 2022. Omupiira guno gugenda kuzannyibwa saawa 10 ez'olweggulo mu kisaawe ekya St Mary's ekitende era gugenda kuweerezebwa butereevu wano ku laadiyo kya Basafama. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza ffe eza wano. Omulangira Nakidde Luyiga gwe yazaala bwatyo Kabaka Ndawula yamutuuma Mawanda okujjukira nnyina bwe yawanda nga Kabaka alya era Mawanda ono bwali obwakabaka nga kitaawe akisizza omukono kwe kusaba nkalu bamuwa abaana be bamukuume ng'emmanju. Anti Mawanda yali awo ategedde engeri nkalu bwe gye yamuwonyaamu okufa ng'ali mu lubuto lwa nnyina Nakidde Luyiga era okuva mu biseera ebyo ab'omusu ne bakolanga omulimu gw'obwannamusu olw'obwesigwa bwabwe. Katugenda mugebweru soko jukire bino ngabe kutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina mmere yenkoke yomulembe ezikuzo obulungi. Olwaleere ennaku z'omwezi ziri mukaaga omwezi ogw'omwenda ogwa Mutunda omwaka ogw'2021 we lwali bwe luti mu 1962 gy'emyaka 59 egyakayita kyategeerekeka nti nnabakyala wa Bungereza Alexandra Mere Elizabeth II yali akakasizza akabonero akatongole ak'ensi eno Uganda eyali eyolekeddwa okufuna obwetwaze mu mwezi ogwali guddako. Akabonero kano Coat of Arms kaliko empeewo n'eŋŋaalisa ak'engoma awamu n'engabo n'amafumu ebirago obumalirivu obwa na Uganda okulwanirira ensi yaabwe ng'engabo eriko ebifaananyi ebikiikiridde amayengo g'ennyanja Nalubaale ne Muttanzige. Mu masekkati mulimu enjuba ekiikirira akasana Mukama Katonda ke yawa Uganda nga yo engoma ekiikirira okubiibya wamu n'okukunga abantu okubategeeza enkiiko wamu n'emikolo naye ng'omulamu omukulu ogw'engoma gwali gwakulaga maanyi ag'obukulembeze obw'ennono mu Uganda. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Ensi etandise okuvumirira bannamaje abawambye obuyinza mu nsi eya Gini oluvannyuma lw'okukwata abadde President Alpha Conde ne bamuggalira awatannamanyika anti bulijjo ekiwola bakikwasanga leddiba ly'engo balyesiba mu kiwato. Ekibiina ky'amawanga amagatte n'omukago gwa ECOWAS ogutaba ensi z'obugwanjuba bwa Afirika ssaako omukago ogwa African Union ne gavumenti ya Amerika bonna banenyezza amagye olw'okuvunika gavumenti mu bukyamu era ne basaba jaasi kunninga bate President Conde. Abajaasi mu jjeri ya Special
forces nga bakulembera Lieutenant Colonel Mamadi Dumboya bagambye nti obulabba ino obukenuzi empereze tematiza saako obwavu obunya n'okunya bye byabaleteddwa okwesula mu akamba yaaya akasenguse ennyonyi ekiro gy'oli nti ewo omusolo government ne bagivuunika. President Alpha Conde kinajjukirwa nti yawalaza empaka n'akyusakyusa amateeka g'ebyokulonda ne yeesimbawo ekisanja ekyokusatu mu kulonda okwaliwo mu mwaka oguyise kubanga ebisanja ebibiri ssemateeka bye yali amukkiriza byali biweddeko. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gaganyo. Mu mawulire ag'ebya science abakugu bakizudde nti sente zigenda zimenyawo ensonga endala zonna ezibadde enkulu mu kuviirako amaka g'abantu okusattulukuka obufumbo n'omukwano ne bisasika nga kaakano omusajja sente yeefuza ensonga eno yasinga okuvaako obuzibu mu basajja n'abakazi. Abayivu mu buta abazadde be baagayisanga akazingoonyo okukakasa nti bamekese binyeebwa nga babisekula. Okunoonyereza okwa luno bakoledde ku University of California San Diego mu America balondodde emigogo gy'abafumbo 15 mu satu okumala emyaka 13 ebisinga okuleeta obuzibu ye musajja obutaba bulungi na sente omukazi n'atandika okumuyisaamu amaaso. Omukazi okuba ne sente nyingi n'alowooza nti awakaya alina okutandika okuwa ebiragiro saako omukazi okwagala ennyo sente n'asalawo azinoonyeeko mu balala mu ngeri endala nga bino byonna nti bifundikira bisatuludde obufumbo ababadde baagalana ne bibasobako. Abadde wakati mu kintu mu kunoonyereza kuno omumanyi Professor Mata Garcia agambye nti n'abasajja abamu sente bwe ziwera engeza abakyala ne batandika n'okuboggola nga n'abasajja abalala nti bakozesa sente zaabwe nnyingi ne batta amaka g'abasajja bannaabwe bannaffe. Amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.